tugenda mu business tip katukole bwe tuti. Abu Kawenja mu Bwakende mpulira atusomesa ku ngeri y'okulabirira mu business zaffe zisobole okutumbuka. Aliko chinana mnana kateze mnana chabasa jukira tuli mkatabo kaffe Naawe Osobola akawandikibwa Simon Ssenkaayi. Yes, eranga munango lunaku lweggulo twadde twogera ku Nelson Madiba Mandela nduga nti omwami ono yamaliriza okusoma amateeka mu ggwanga lya Bungereza yakomawo mu ggwanga ly'okutandika okulwanyisa obusosoze mu langi obwali bukudde ejjembe bukuumidde abaddugavu mu bwavu ate nga munnango obutagambika. Era mu kitabo kye ekya Long Walk Freedom yamanya nakkiriza nti ekkubo lye yali akutte mwalimu okusibwa, mwalimu okukubwa, mwalimu n'okufa. Kyokka agamba nti ogwo gwe gwali omuwendo gwe yalina okuwaayo olw'okwolesebwa kwe. Tuli ku nsonga za kwolesebwa. Era ne tugaa nti singa yakkiriza n'aweebwayo akafo okuva mu bali abaali babanyigiriza kyandibadde kitya. Singa yakoowa n'asaba ekisonyiwo awo nawo kyandibadde kitya. Oba singa yayiiyawo okwolesebwa kwe n'akuyiwayo n'abivaamu olwo abamukkiririzaamu baali badde batya. Kati awo we tutandikira. Naye gwe weebuuze kino, oli mwetegefu okusigaza okwolesebwako emisana mu ttuntu n'ekiro mu ttumbi? Oli mwetegefu? Omanyi oluusi okwolesebwa kuzitowa naawe n'okukuba mu ttooki ng'olabira ddala kutwala omutima ogenda guwandula okube wali, naye naawe n'ogaa nti Mukama Katonda ate kino kye wampa nga kizito. Naye oli mwetegefu okusigaza okwolesebwako emisana mu ttuntu n'ekiro mu ttumbi? Bw'olaba okoowa mangu ng'osoomoozeddwa n'otuuka n'okulekayo ekyo ky'okola, omanyanga nti ebyo byonna byali bulooto, tekwali kwolesebwa. Byali bulooto, tekwali kukola ki? Kwolesebwa. Nelson Mandela ajjukirwa kubanga yakkiriza okwebaka mu nkomi emyaka egyo gyonna 27 olw'okwolesebwa kwe. Teyakuta. Era bwe yavaayo yafuuka president wa South Africa. Oli mwetegefu kufiirwa ki osobole okukuuma okwolesebwako? Anti kuba mutango. Oli mwetegefu kufiirwa ki osobole okukuuma okwolesebwako? Ekyo kibuuzo kikulu nnyo. Osobola okukkiriza okufiirwa emikwano? Osobola okukkiriza okuddayo ku ssomero? Osobola okweresa akalimu akakuwaniridde emyaka gyonna ne kakuleetera n'okweyongezaayo byonna by'olina okukola gwe n'oga nti akonkeresezza olw'ekirooto kyange? Osobola okutuuka okuwaayo obulamu bwo eri ekyo ky'okkiririzaamu? Osobola okweresa otulo singa okwagala, otulo tw'osinga okwagala osobola okukolerera okwolesebwakwo? Osobola okweresa ensimbi zo olw'ekitiibwa ky'owa okwolesebwakwo? Ebibuuzo bino byonna byebuuze ng'oli wekka. Bw'olaba nga bikaluba awo ng'omanya nti olwo mu nsi onoobeera nga mugoberezi w'abalala. Okwolesebwa okutuufu, okutegeera olunaku lw'ozuula ekintu ky'oteekwa okufiiririra. N'oga nti wano we bambikira wano mu kino. Okwo kwe kwolesebwa okutuufu. Ekintu ky'oli omwetegefu okufiiririra. Oteekwa okwebuuzanga, mukululo ki gwe njagala okuleka? Omanyi abantu abasinga ennaku zino legase tekyalina kyebagasa. Waakiryako mmanyi olw'ebirungi bammanyi olw'ebibi nga nkoze kye njagala. Abantu tebakyalina nsa, tebakyalina nnono, ayiwawo omubiri olw'ebintu obuntu. Oteekwa kwebuuzanga bino nti mukululo ki gwe njagala okuleka? Bwe mba nfudde bananjogerako ki? Byafaayo ki by'oyagala abaana bo n'abazzukulu basange? Ako kakulu nnyo. Byafaayo ki by'oyagala abaana bo n'abazzukulu basange? N'olwekyo kyangu nnyo munnange okufuna okwolesebwa, naye obumalirivu okugoberera okwolesebwa okwo ate kye kisingira ddala obukulu. Tugenda mu maaso. Katwefumiitirizeeko ku ngeri gy'oyinza okukakasaamu okwolesebwa.
twagala tulabe ddala ddala oba kyoliko oba gwe mulamwa. Abaddugavu tulina okuyiga okuwandiika ebirowoozo byaffe. Eno y'engeri yokka omuntu gy'ayinza okutegeera amaanyi g'ebirowoozo bye, bwe tuyiga okuwandiika wansi ebirowoozo byaffe. Mu kukakasa okwolesebwako bino wammanga bikulu. Ekisooka, kintu kyekyo ky'oteekwa okukola okusobola okussaawo omukululo gwo. Bwe baligamba nti abaana nabo batuula ne babanyumiza ku jjajjaabwe nga wateekawo omukululo. Kintu ki? Omanyi obulamu ennaku zino ensonga ya legase tetugifiirako ddala. Teri muntu alowooza nti abaana bagirawo, buli omu agamba abaana balikola ebyabwe. Nze nino kola bwenti nga kino mmaze okikola. Agenda okutuuka okufa nga n'ennyumba gye yazimba yonna yagitunze. Yabuuza ndi muza taata wange? Eno ennyumba ya kitange? Kwigamba emikululo mukulu nnyo. Wano tutegeeza ekintu ky'osobola okukola ne kitasiimulwawo. Tekitegeeza ekintu eky'amaanyi ennyo. Mu Uganda kijja kuba kizibu ddala okusiimulawo abantu nga Golola Moses. Omukululo gwe mu muzannyo gw'ensambagere yaguzimba ng'asaaga, kyokka kati ate mugumivu. Talina wantu wayinza kugenda n'atafuna ky'ayagala, anti okwolesebwa kwe kwamukolera ekkubo. Mu butuufu si ye yasooka okuzannya omuzannyo ogwo, naye yaguteekamu ekyenjawulo olw'okwolesebwa kwe. Waliwo omukazi eyayiwa omuzigo ogw'omuwendo ku bigere bya Yesu. Yakola ekintu ekiri awo ekitakkirizika, kyokka ate kyamuyingiza mu byafaayo, era n'okutuusa kati asomwako newankubadde erinnya lye terimanyiddwa na wa gy'azaalibwa. Naye ekikolwa ekyo kye yakola kyo n'okutuusa kati kikyayogerwako. Tolowooza kukola balala bye bakola. Kituufu tewali ku nsi kye tugenda kukola nga tekikolangako. Olina omukisa munene okusinga abaakusooka, kubanga eby'okuyigirako ina bingi ddala. Kale newankubadde osobola okuba n'ekyokola, waliwo eyali akikozeeko. Kyokka ate ekyenjawulo, enkola gy'okolamu ekikyo yankizo okusinga ku balala abaakikola. Bwe kityo tokoppa, kubanga okukoppa kitta enjawulo ekulimu. Wazaalibwa era n'oweebwa ekintu ekyenjawulo ky'osobola okukola omulala ky'atasobola kukola. N'olwekyo gwe tambuliraawo. Waliwo ebintu bingi ebitannakolwa, ennyimba nnyingi ezitannayiiyizibwa, emizannyo mingi egitannaba kuwandiikibwa, saako na gino egizannyibwa obuzannyibwa egitannaba kuzuulibwa, endwadde nnyingi ezitannafuna ddagala, emirimu mingi egitannatandika. Osobola okuba omu ku bantu abatandika ekintu ekyo. Kale newankubadde osobola okuddamu essuubi olw'abo abawangudde, naye ate tokyusa kkubo kugoberera bo. Naawe baako ky'olemerako okizimbe bakumanye olw'ekyo. Ensi eteekwa okufuna omuntu alinga ggwe, gwerijjukira. Oyinza obutawandiika kitabo kikumanyibwa olw'ekyo, kubanga kisoboka okuba nga si kwolesebwako. Naye buli ky'osalawo okukola, kikole n'obulamu bwo bwonna, kikole n'amaanyi go gonna, kikole n'amagezi go gonna, obusobozi bwo bwonna, na buli kintu kyonna ky'olina, osobole okujjukira olw'ekyo nti omusajja yeewaayo, n'akola n'amaanyi ge gonna, n'akola n'obusobozi bwe bwonna, n'akola n'amagezi ge gonna, yeewaayo. Osobole okujjukirwa olw'ekintu ekyo. Katukomaawo olwaleero. Banguka mu nteekateeka, mu nkola, mu ntetenkanya n'enzirukanya ya bizinensi ng'owuliriza Business Tip wano mu Bwakende mpulira.